ng'Obuganda bwetegekera okudduka emisinde gy'amazaalibwa g'empologoma egigenda okubeerayo ng'ennaku z'omwezi 29 mwezi guno. Amasomero g'Obwakabaka 7 gaguze emijoozi gya bukadde 5 okwetaba mu misinde gino. Kugano kuliko Buganda Royal Institute, Lubiri SS ettabi ery'e Buloba, Lubiri SS ettabi ekkulu ery'e Mmengo, Mutesa One Royal University Vocational, Nabageka Primary School ne Kasawo Vocational School. Olunaku lwa 29 mu Bwakabaka lunaku lukulu, nga mumanyi ennaku ez'okuwummula, ez'okusanyuka, tugenda kubanga tujaguza amazaalibwa ga bene mu ngeri enjawulo nga tudduka emisinde. Tegeeza Obuganda obuli wano n'obunaabeereeka nti 29 omwezi guno gwa Museenene lunaku lukulu. Buli muntu ayambale omujoozi, bw'oba totambule dduka, bw'oba todduke gusiibemu. Omanye nti weetabye mu kintu, oli mu lunaku olukulu olwa misinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka. Bw'abadde akwasaba kugira amasomero gano emijoozi gino, wano ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo, Minisita avunaanyizibwa ku nkulaakulana y'abantu ba Kabaka era atwala ebyobulamu n'ebyenjigiriza, Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma, yeebazizza amasomero gano olw'okuwagira enteekateeka z'Obwakabaka era ne yeebaza abasomesa olw'okufaayo okusomesa abaana bano mu kiseera ky'omuggalo guno gwa ssennyiga Corona. Okutegeeza abakulu b'amasomero amalala gonna mu Buganda ne mu Uganda nti wano waggule buli lunaku amasomero gajja era gaddemba okujja. Sente zonna zoyina zigula emijoozi, n'ojja n'ogula emijoozi. Ku lunaku olwo lubeere lukulu mu ssomero lyo, abaana n'abasomesa bajagulizeeko Ssaabasajja Kabaka amazaalibwa ge ag'omulundi guno. Twagala okubeebaza nti era gye muli mutambuza emirimu wadde COVID agenda mu maaso, era abaana baffe mubakuumye bulungi n'okubalabirira mu kiseera ekizibu. Era tugumya abazadde n'Obuganda nti amasomero gaffe gatambula bulungi, kinnawadda abaana batandise okutambuza obulungi emisomero era bamanyidde kati eby'essomero, n'olwekyo waleme kubaawo okutya kwonna era emirimu gyonna mu masomero gitambula bulungi. Abakulu b'amasomero okubadde omukungu Anthony Wamala owa Buganda Royal Institute, omukungu Immaculate Nampija owa Lubiri SS Main Campus, omukungu Sarah Nagguja akulira Lubiri SS Buloba beeyamye okwetaba mu misinde gino n'abayizi be balinayo ku masomero mu kiseera kino. Tuvuddeyo okugula emijoozi gino twetabe mu nteekateeka y'okudduka era nga tuli wamu ne Ssaabasajja mu kulwanyisa ekirwadde kya Mukenenya. Nga Buganda Royal tujja kwetabamu mu nteekateeka eri eya sayansi nga bwe kyategekeddwa. Abaana abasobodde kutendekero wennyini tujja kwetabira awo, abaana abatasobodde bajja kuddukira eka era ng'enteekateeka bw'eri. Abaana abaatuweebwa ku mulundi guno betugenda okulaba nga beenyigiramu ddala butereevu nga tuli eri ewaffe e Buloba. Kati ekirindiriddwa be bantu ba Kabaka okwambala emijoozi gy'emisinde ku lwa 29 okusobola okudduka ku lw'okulwanyisa okusaasaana kw'obulwadde bwa Mukenenya ng'abasajja be bakutte omumuli. Fatuma Nakiwala Kivumbi, BBS Telefina, agesigika mu ddiiro lyo.